Tubadde tugezaako okuyambako okugaba reflector jackets wano ku Kawempe okusobola okuddukirira abapoodapooda ku operation egenda maaso kubanga twabakuŋŋanyiza mu amaloboozi nga bangi tebalina kasente kasobola kutuukiriza bisaanyizo so ne tusalawo nga Owezza Shamim malende mpaka omukyala wamu n'abalala tubeere nga tubadduukirira naye tubadde intercepted wa poliisi netuyingiramu okuyimiriza kyetubadde tukola netuleetebwa wano Kawempe poliisi naye bwe tutuuseewo tetubagamba nti tulina musango gwe tusizza kubanga era tuweerese bulungi naye batugambye ne tubanyonyola kyetubadde tukola nga kya bulungi bwa muntu wa bulijjo nomunna Kampala ali eyo ne batugamba kale nabo bakyappreciate nze naye batugambye tukwatagane ne regional traffic officer oba RPC atuteekereteekere tusobola okugabira reflector jackets so y'ensonga eyo naye nga sokoza amagezi ago tugenda kugezaako lwakuba nti ebiseera ebisinga buli kikolebwa bagamba kola kina kinakyo ne bakiremesa so bwe buzibu obwo naye kyetugamba ekisembayo nti tetujja kugaana tetujja kulekera okulwanirira bannakampala nakubayambako tusobola kubanga tukikola kubanga ne president wa Federal Kyagulanyi Ssentamu atugamba nti kozesa ky'olina oyamba oyo atalina bwewaabo nga tulwanirira abantu mu mafooti okubagirayo ku bwere nende bino we bituuka tukwatako mu nsawo bannaffe ne tubayamba ababoodabooda okugula reflector jackets ate n'abalala abakwatiddwa booda zaabwe tubagamba weetuli musobola okujja tubayambye okujja ezimu ku poliisi tusobole okubanga fenna tukolagana mu mbeera eno ensi Mama malende oli maanyi. Kana ye mwebale nnyo mwebale ddala mwenna batubeereddewo. Mama malende oli maanyi. Yesu ne nsibo. Kana ye ndabe n'embeera tubadde tugaba kundi sino. Alina kampala naye alina so tugenda tugenda kukowa tugenda kusigala nga tuyamba abantu bangeri emu obeera. Kansala mwese. Kati ndoza kangende kuba kati kanveewo kubanga abakulu bakkiri bagambe ti katumuta agende oba kyabadde akola nabo bakirabe tukiyamba muntu wa bulijjo naye ne bagamba nti nkontakitinge RPC. Mama malende akusobola tannazaalibwa ekyo kyo kangende nnoonye ku RPC tulabe we tusobola okwongera okuyamba mu bannakampala. Baina ke basugama ngafa abapoda mumanyi genyini ngafa abapoda atuyamba tukuna reflector jacket tuina sente aji tukula mitwale etano kitegera natwade kuwelele kati amuleke atuwe ngafa abapoda atingira waje bale nyamba I'm going to go to the house. Oyo mama kampala manyi manji atenga nomu